Akabenje k'eryato akagwa ku nnyanja Nnalubaale wiiki ewedde ne gye buli eno kakyali ku mitima gy'Abannayuganda bangi olw'enkumu abaakafiiramu. Mu kwagala okuzuula ekyavaako akabenje kano wabaddewo okusonga ennwe wamu n'okwanguwa okunenya abalowoozebwa nti tebaakola kimala kukaziyiza. Kyokka abakulu mu kibiina ekitwala abasiraamu mu ggwanga ki Uganda Muslim Supreme Council bagamba nti ekyabaddewo kibeere kyakuyiga eri buli gwe kikwatako era nga n'ekyokusonga ennwe tekisaanidde mu kiseera kino. Ne bw'onaavumirira olwaleero ne bw'onaakola ki abantu baafudde togenda bazza wabula kibeere kyakuyiga n'okutereeza kwabo abagenda mu maaso enkya ddala abasaabalira ku nnyanja nti ekyabasse bano ki wabaddewo bafault ku lyato wabaddewo obutafaayo ebyo ebyavuddeko kibeere kyakuyiga eri abasigaddewo. Ssaabawandiisi w'ekibiina kino Ramadhan Mugalu awadde gavumenti amagezi eyongeremu amaanyi mu bikwekweto ku nnyanja nga bwekola ku nguudo okusobola okukendeeza obubenje. Kati ne ku nnyanja nakwo kwetaagisizaako okuregulatinga okw'enjawulo kubanga obubenje ndowooza mubulabye tebukomye ku nguudo zokka. Ebikwekweto ebyasooka mu birabye Tembeya Pole, Fika Salama, kati ne ku nnyanja nakwo kwetaagako ebikwekweto ebinaayamba Bannayuganda okulaba nti tewabaawo nsonga ndala Bannayuganda ebafiirwa. Pastor Wilson Bugembe nga yasumba kkanisa ya Worship House e Nansana naye asabye gavumenti ekozesenga obwangu okudduukirira abantu singa waba waguddewo wakati abaganga kano. Nze ndowooza nti ennyonyi singa twabadde bweru ennyonyi ambulensi obwesika kyagamba obulamu babutwala nga kiki kikulu nnyo naye abaana bambi bafudde banyumiza obwana bambi ku lyato bwafudde nga bulokole ki nga butaasa abalala. Agensi gundi eyebeere very efiibweko naye nga kitalo nnyo kitalo ddala. Onagamba nti mu biseera nga bino abantu basaanidde okwekuba mu mitima badde eri omutonzi. Ndeeta okusaasira okuva eri ekkanisa yaffe naye n'okugamba abantu ekizibu bwe kikubaako eitha kikukyayisa Katonda oba kimukwagaza naye mwe kikwagaza buli eyabadde n'omulambo mu nnyumba nsaba okikozese okudda eri Katonda. Olunaku lw'enkya gavumenti lwe yassaawo eggwanga okukungubagirako olw'abantu abaafiira mu kabenje kano. Gerard Luyima, NTV Akawungeezi. We are